ensimbi ogujjanku bibiri mu 19 ku bibiri mu 2 minisitule y'ebyobulamu yaweereddwa ensimbi obuse bubiri n'obuwumbi 5 okuva ku buse bubiri n'obuwumbi 13 omwaka gw'ensimbi guno ekimu ku bisuubirwa okukyuka olw'ensimbi ezaayongeddwa ekitongole ky'ebyobulamu y'ensako y'abasawo abali ku ddala eryebuuzibwako ba consultant n'okutereeza ebyobulamu okutwaliza awamu ennyongereza gye tulaba ku mbalirira y'eggwanga naddala ku ssente ezaateekebwa ku maddagala era n'okuwa emirimu oba recruitment ey'abasawo bano abalala naddala mu basawo bano abakugu nnyo abali mu university n'abo abali mu public service so tulaba nti mu mwaka guno ogw'ebyensimbi kujja kubaawo enyenkanankana eyo era tujeeyanza wabula abakulira ekibiina ky'abasawo ki Uganda Medical Association bagamba engeri ensimbi gye zeeyongedde mu ggwanika abasawo abasoma omulimu guno oba ba intern doctors ensako yaabwe naye esaana erowoozebweko kubanga nabo bamenyeka nnyo baakuguka ne baba abasawo naye kati baagala kwongerwako ate bakola kuba na Uganda yadde tetulabanga kuliko ennyongereza eriko era n'abo abamaze okusoma oba junior health officers interns nabo bongerweko obusente Sabawandisi w'ekibiina kino Dr. Mukuzi Muhereza agamba wakyaliwo eddibu ly'amaanyi ku muwendo gw'abasawo bwogeraageranya ku balwadde abali mu malwaliro n'olwekyo minisitule y'ebyobulamu esaanye efune y'abasawo abalala era ku nnamba ey'abasawo abakugu nnyo ba consultants nera tujukiza gavumenti nti process eyo oba emitendera gye bayitamu eba emitono nnyo kirabike nti bano abasawo baweebwa emirimu egyo okusinziira ku kitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna ki World Health Organization Dr. Omu ateekeddwa okulaba abalwadde 10 bokka buli mwaka Carlton Scovia Nakamya BBS Telefina Gambuze.